Kwanza wagambye walingo mukolera nenga kusasula ki? Mukwano. Nga kusasula mukwano. Nga takoya de 10. Kati gwe bonyuka nga ugenda kuwo mukwano. Nandaye mubinyo. Kwanza otema na mnonga to musasula. Mukwano bagulya. Era ya gamba sinza tegere. Nega sanze bena na binyumiza tata. Na gamba oluzalo lwa salama geda na mabda. Neze ya gamba chiki. Kwa oluzalo lwani oluro. Ramu salama gena na mada. Nae. Ya yangu bidesimu na ngamba na kulese ya bantuba ngambi ya kulete. Mnyanya mba mfaji. Ngatata uya gamba mfaji. Ya kumwa umlanga na gao ikatunde hukubi wa mungu. Nene nga singa ya mkubangesa. Tuwa mungu gumunga kuda uguka wa mungu. Inamba atecho chironji kumanga ye yatunyumiza yazalira mu bitoke mama wabaya waye zedwalira ata abaya waye ati yazalira bwerere katate yali akabi yali aga kuzalira sente mu ani nange jenaga ere byo bwerere tabimanyi awoza ntu abyo kuzalira bwerere mu dwaliro nga batsera abana oza ya mudwaliro aha yana naye yangamba manda mbamwe ebireri ya nesonywa Mama tata yangamba kuna omukazi nga mulaba mu ebiseera by'omumaaso. Mu bulago owo mulimu ebiseera. Kale namutwalayo oyo kawuza omukazi muleke tazimba. Tulide ebiwozi byanyumya ebisimba. Atwama ebizimba bibeera kwa diwe. Kale tuye baagarra kuraga. Ebizimba bibeera kwa diwe. Kyokka yawoza ofuna omukazi ngaki? Era ebiseera muno munaayina ebiseera by'omumaaso
Kati hatu manoba tuwa lila taina bisela mubula gonga baga mafoe tuwa munga. Kuwanga ya nkoze sa. Ketofu. Ya ndita. Wali obeda uki. Iwafi busoga. Katange musoga mtoro. Zengi mnyoro. Tata musoga mama mtoro kuli mnyoro. Ante mchari ya nkasa mnyoro. Kati wakasa mnyoro. Awe nofuka mnyoro. Jofu mbiro iwabe chikaji. Mchari ya nkasa ya li mnyoro. Kira nange ikati inangu nefuko. Bambi. Now what's that enough? Charlotte. Now we're going to come up.